Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Ndi kitangaala nkusindikira ekitangaala, ndi kwagala nkusindikira okwagala, ndi bumu nkusindikira obumu, ndi ddembe nkusindikira eddembe, mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka sigwakuzikira. Mbalamusizaako ba kika na mwenna abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate ku lw'akadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo n'eyawabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe. Nga Katonda eyeetengeredde, oli wa ddembe okubuza omutima gwo ekutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza. Kusaba bisule muguluka weeyongereyo n'obulamu obwo oba obikozese okubeera nga ozuukusa amazima agakutuddemu. Nga tunaba kubeera nga tutandika ebbaluwa ey'akadde kano okuva mu kakiiko akaseŋŋendo ez'obucwezi wamu ne bajjajja mukyala, nsaba tukole ekikkoowe ekya bulamu nga oyingiza ekya galaxy mwetudde ng'oyingiza ekitangala ekyeru mu nnyindo ate nga ofulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo, fulumya zaabu mu kamwa. Kwata ku mutima gwo, owulirize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'Omwoyo Omutukuvu era essabo lye ettukuvu omwagalwa mw'otudde. Omwagalwa, tewajja wano kubeera ng'okolerera ggulu. Nedda, ekikula kye ekya ddala kitudde mu ggulu. Ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera ng'ojjukira amazima gano era amazima gano gakufuula ow'eddembe. Otegeere nti yegwe omwana owa Katonda omulamu eyawangibwa mu butukuvu era nga yegwe kkubo, yegwe mazima era nga yegwe bulamu. Zuula obwakatonda bwo obeere wamu n'obutukuvu obukutuddemu. Weewaawo. Nga tunaakubeera nga tutandika ebbaluwa eyakadde kano, njagala okubeera nga nzijukiza ndala aba YouTube ensawo gye twali twaluka abagiruka eya bajjajjaffe embwa emizimu. Twasabiddwa tusobole okubeera nga tugitereeza ebeere nga erina ando ku sayidi ne sayidi. Erina kubeera handle ku sayidi ya sayidi kubanga gye twakola ya muwanga, so ey'emizimu ebeera ekutte sayidi ne sayidi, ebeera teri ku sayidi emu nga bwe twakikola. So ensobi eyo tugitereeze. Weewaawo, ebbaluwa egenda bweti: tubalamusizaako abaagalwa emyoyo. Abagalwa, mwali mufunye enfuuyirize mu nda yammwe nti mutudde mu ssanyu eritakoma mu nda yammwe? Abagalwa, essanyu si kye kintu ky'olina okubeera nga osanga wabweru w'ensi yammwe nga kitaayaaya. Essanyu kye kirungo ekitudde mu nda yo. Mu muwundwa guno ogw'ebyamagero gubaleetera empulizo ttaano ezo eziwanga endabirwamu yammwe eyo eviira ddala mu nda yammwe. Ebiseera ebisinga kikuleetedde okubeera nga onoonyereza ngeri ki gy'osobola okubeera ng'otuukiriza ebyo ebikutuddemu, nga tomanyi nti otuddemu essanyu eritudde mu butakoma, nga buli kiseera weeriri ku nnamuziga y'ekikula kye eky'omunda. Omwagalwa, funa akadde osikale osirikeko era okkakkane mu kadde kano, owambaatire era oyingire eri ekkubo lyo ery'omunda, oyingire eri ebyo byonna ebitawoomesa nnakabululu, ebyo ebizze biwangibwa era ebyetobese eri emmeeme yo. Omwagalwa, weeyimuse busukka kkubo w'ekirooto eky'obulimba mu birowoozo ebyo ebireeta ensi yo ey'obulabika okuwangibwa. Gwe kennyini ddamu ozuule ekitangaala kyo eky'obwa sserukoma ekiva ku nsibuko y'obutonzi era ekikuleetera essanyu yo. Omwagalwa, ggwe kennyini weebuuze nti okuze busuka kkubo w'ebyokwewunda by'ensi? Kubanga y'engeri gyokka gy'osobola okubeera nga owambaatira n'okukula busukka kkubo w'obutalabika, busukka kkubo w'ebyo ebitudde mu butakoma. Era bw'obeera mu bbanga eryo ettukuvu, oluŋŋamizibwa okukomezebwawo mu nteekateeka yo ey'ewasooka. Ggwe kennyini ne weggyako akatambaala ako akazze kawangibwa olugero lw'emmeeme lw'emmeeme yo, ne kikuyamba okusobola okubeera nga okula mu kitangaala ky'obutukuvu bwo. Omwagalwa, weggyeemu obwo bwonna obuwangiro obutali bwamu n'ekitangaala kyo eky'omunda. Ggwe kennyini wekkirize okusobola okubeera ng'oyakaayakana mu kitangaala ekyo. Olwo lubaale lukusoboseze okusobola okubeera nga lukufuula ow'amaanyi mu kikula kye ekyannamaddala. Otegeere nti oli wa ddembe era oli mutukuvu ajjudde, nga ly'essanyu ery'omwoyo wammwe omutukuvu. Kano kadde ka kubeera nga bajjajjammwe, bajjajja mukyala bajja okusobola okubeera nga bayogerako wamu nammwe. Tubalamusizaako nnyo abazzukulu. Bangi mulina ekibuuzo kye mwebuuza nti musobola otya okubeera nga muyamba? Abaagalwa, buli we mufuna empulira ey'obunyiikaavu eri ensi yammwe, omwagalwa osobola okuyamba okuyimusa amayengo ag'obulumi n'ag'okubonaabona. Ku baani abo b'oyagala okubeera ng'oyamba? Abaagalwa, nga tuyagala okubeera nga mulabirira n'okubeera abaweereza eri abalala. Ensi yammwe mu kadde kano ebonaabona era nga waliwo amaziga mangi eri abazzukulu. Bangi babuze mu kadde kano, bangi bafuna obuzibu ne beesanga nga bo kennyini batandise okubeera nga balwanyisa obulamu bwo bwennyini, ne kibaleetera okubeera nga beewangamu okubonaabona n'embeera ey'ebiwoobe. Abaagalwa, kino musobola okubeera nga mukikola. Muliise abo abalina enjala, muyambe abo abalwadde, mugabirize abo bonna abali mu bwetaavu, muyogere amazima. Tukiddamu, muyogere amazima. Temutya kubeera nga muyogera amazima eri abo bonna abaleeta obulabe eri abalala, eyo yonna abakola ebikyamu eri abalala abaabula, kubanga tebalina kutegeera na kumanya. Emitima gyabwe baagiggala. Mukitegera? Y'engeri eyo lwaki abantu abamu beetaaga okubeera nga bayogera. Abaagalwa, buli w'oyogera, buli w'oyogera amazima go mu ngeri ey'obukkakkamu, abo bonna abaali baabula era ababonaabona, eri abo bonna abaali baabula era ababonaabona, obeera obayamba nabo basobola okubeera nga balokola obulamu bwabwe. Tewaliwo muntu mulala yenna atonda bulumi eri mulala. Tewali muntu yenna asobola kubeera ng'atambulira mu ssanyu ery'obulamu obw'obulala. Abo bonna abaabula bo bennyini beerimba. Mu ngeri eno tubasaba mubasabire. Tubajjukiza buli kiseera okubeera nga mudda eri omutukuvu nga temunnaba kukola kikolwa kyonna. Abaagalwa, mukyukire eri ffe bajjajjammwe, mudde eri obutukuvu, mudde eri kwagala. Amakubo go ag'ebikolwa byo ge gawanirira obulamu bwo. Laba nga amakubo ago tegalina bulumi eri balala, naye nga gajajjatta bulungi. Toyogera kintu kikyamu eri omuntu omulala yenna, nga newankubadde ayinza okubeera nga yeeyisiza mu ngeri etali nnungi, naye yogera mazima. Leka ebikolwa byo bibeere nga bijajjatibwa okwagala. Tuli nammwe mukadde kano mu biro ebitali byangu ku Ssengendo Nattimba. Atenderezebwa agulumizibwe Okitaffe Ttonda Ne Mama Namugereka abawanga obuwangwa obwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe akuume.